Baniriza ku channel yange nate leero tugenda kubeera nga tupreparinga oluwombo lw'ekinyeebwa nga kirimu akatiko. Tugenda kubeera nga tukola ekinyeebwa ekiri thick nga kiri rich nga kiri tasty ate nga kiri creamy. Ngenda kubeera nga mbalaga batya nze bwe mpreparingamu oluwombo. So beera ng'ofuna katungulu cumu 3 ogatteko n'obutungulu. Obutungulu nakozesezza obutungulu Obuganda, so beera nga obusalasala mu pieces entonotono, then tandika okubeera ng'oyoza obutiko bwe wasookinze dda. Nabusookinze okumala eddakiika nga 10, so kati tandika okubeera ng'obwozaako nga obuteeka ebbali. Oba oli mu kubwoza making sure nti obusqueezinga oba obunyigira mu mikono gyo sakira nti oggyamu ettaka eryo eriyinza okubeera nga lirimu, because obutiko buno baba babukongoloba nga babuggyayo wansi eyo busigalayo bugundi nga buliko ettakataka. So making sure nti oba obwoza obunyigira mu ngalo zo okumakinga sure nti oggyamu ettaka eryo lyonna eririmu. Then amazzi togayiwa, beera ng'ogasengejja osobole okuggyako amazzi amalungi agatukula ag'okungulu, osobole okubeera nga tugenda gakozesa okuba nga tutabula ebinyeebwa bino. Kye kigenda okubeera nga kimakinga akatiko kano okubeera nga kawunya bulungi, nga kawunyamu ekinyeebwa nga kiwunyamu akatiko. So kino tugenda kubeera nga tukikola ku mazzi gonna ag'obutiko ge tugenda okubeera nga twozaamu obutiko buno nga twe tugagatta muli eri mu binyeebwa. Genda mu maaso obeere ng'obutiko buno obuddamu obwoza omulundi ogwokubiri nga obusqueezinga okumakinga sure nti obuggyako ettaka lyonna eriyinza okubeera nga kweriri oba lyakuತ್ತಿddeko kuli eri wansi, era amazzi ogende mu maaso obeere nga ogakenenulira mu binyeebwa muno ge tugenda okubeera nga tukozesa okutabula ebinyeebwa bino. Kino nakikoze emirundi 3. Mbasaba mubeere nga musubscribinga atanaba kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Then oluvannyuma nga tumaliriza okubeera nga twozezza obutiko nga tukakasa nti nno butukudde bulungi nnyo, osobola okubwoza emirundi egisukkawo, then beera ng'obusalaasala mu pieces obutonotono. Kino kigenda kubeera nga kituyamba okubeera nga obutiko buno bubulira mu binyeebwa muli, oleme kutuuka kubeera nga olya oluwombo lw'ekinyeebwa ng'oggyamu akatiko nga kali kalamba ate nga kali dry. So oluvannyuma bugattemu, gattamu n'omunnyo, beera nga osqueezinga. Omunnyo mu luwombo omakinga sure nti omunnyo guba nga oguyiseemuko katono, lwa nsonga oluwombo we lutuuyana luzaala amazzi, so buli we luzaala amazzi ago gabeera nga geegatta mu supu oyo gwoba wakoze mu munnyo ogwo. So oba wakoze guli exact nnyo gutera okubeera nga gusaabulukuka. Ne weekanga ng'oluwombo teruliimu munnyo oba ng'omuntu w'alulya agamba omunnyo tegwanoze. So bw'oba okola oluwombo makinga sure nti omunnyo gutuukiddemu ddala bulungi nnyo nga gulinga ng'ogwagala okuyitamuko katono. Then oluvannyuma beera ng'ogattamu ebirungo ebisigadde akatungulu ne katungulu cumu. Then oluvannyuma beera nga ofuna empombo, endagala zino oziggyamu butale babeera nga bazitunda. Beera ng'olusiimulako makinga sure nti olucekinga n'olaba nti mu makkati luyinamu ako akalagala, munda omwo bulina ako akalagala k'embalaze wali ke lulina okuba nga luyinamu. So makinga sure nti mwekali kuba kayamba okubeera nga kakuuma supu ow'oluwombo yenna lw'oba okoze, oba lwa nnyama oba lwa nkoko. Then oluvannyuma lusiimuleko okuggyako enfuufu eba eruliko, obuwuka na buli kimu kyonna. Oba osobola okubeera ng'oluyisaako akagundi ka savieti nga kali wet. Oluvannyuma funa bawel mw'ogenda okubeera ng'okolera oluwombo oba mw'ogenda okubeera ng'oluteeka. Osobola okubeera nga ggwe ayina ekibbo ky'okozesa, tandika okubeera ng'osena okusinziira ku haafeni ey'ebinyeebwa gye nakozesezza. Osobola okuggyamu empombo 3 ku 4 okusinziira ggwe ky'oba weetaaze. Then tandika okubeera nga olusiba ng'oviira ddala eno mu sayidi oluleetera okubeera nga lwegattira wano wakati. Tugenda kubeera nga tulusibako omakinga sure nti terufuna nsonda. So ensonda ezo ozeewalira ddala mu luwombo because zisobola okubeera nga zireetera oluwombo lwo okuyiika. Then funa akaso k'obeera nga osibyako, luno baluyita luso. But osobola okubeera ng'ofuna akaayi oba okanyiseemuko mu mazzi ne kabeera nga kali weti bulungi ne kanywezaako, but tokozesa ngeri y'akawuzi, kayinza okubeera nga kasobola okuyita mu lulagala so ne kaleetamu obuzibu.
then wano kungulu beera ng'osalako olubeere ng'ofuna ka presentation akalungi ak'oluwombo, luleme kubeera nga lukukinala muli eri ng'oli mu kulusaaniika. Kino beera ng'okikola ne ku luwombo olusigadde, ogende mu maaso okusiba empombo zonna z'owetaaga okubeera nga osiba. Atanaba kubeera ng'onyiga kadde, nkusaba obeere ng'onyiga kadde okubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga ntaddeyo vidiyo empya. Buli w'onyiga kadde nkusaba obeere ng'onyiga ku all notifications obeere nga obeera notified bwe mba nga ntaddeyo vidiyo zange. Genda mu maaso obeere nga osiba empombo bulungi nnyo, omakinga sure nti nno ebinyeebwa biri mu ssenta bulungi nnyo, si kubanga bibeera nga biyita wabbali eno ku sayidi. Ne w'obeera ng'olufunya omakinga sure nti endagala zonna ozifunyizza bulungi nnyo, ziri wakati zonna oziholdinze bulungi, n'olyoka obeera nga osibako oluwombo. Bw'oba nga ofumba oluwombo lw'ekinyeebwa omakinga sure nti nno tolunyweza nnyo oba tolusiba nnyo kubeera nga olunyigiriza kuli eri. Bw'oba ng'oli mu kulusiba eno wansi olekaalekayoko ku ngeri ya space, jjukira ebinyeebwa bibimba such that tebulema kubeera nga lutuuka okuba nga luzimba nga biri mu kubeera nga bijja ng'ate walutunze nnyo nnyo, walunywezezza nnyo. Oluvannyuma beera ng'ofuna ebikolokomba bigattemu, ogattemu n'emiziŋŋoonyo, ogattemu amazzi omakinga sure nti oteekamu amazzi agamala, then beera ng'otindira okwewala okubeera ng'amazzi gali eri gatuuka mu mmere gy'oba ofumba oba ne mu mpombo zino singa luba luyiise oteekeko olulagala olulungi kw'oba olutereeza. Oluvannyuma kuno nateereddeko lumonde, osobola okubeera ng'oteerako ensujju, ejjuuni ne muwogo, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'oteerako. Tandika okubeera nga kati osaaniika bulungi nnyo. Tugenda kubeera nga tuteekako essaaniiko eriwera, osobola okubeera ng'oteekako endagala 3 ku 5 oba n'obeera ng'okozesa endagala nga 2 ennungi, then n'ogattako n'essaaniiko lyo ng'olulagala 1 ku 2. Osobola okubeera nga waggulu ogattako akakutiya okubeera nga osobozesa emmere eno okuba ng'efuna ebbugumu lye yeetaaga okubeera ng'ejja, ne waggulu osobola okubeera ng'ofunayo entamu n'obeera ng'obikkako. Then tugenda kufumba okuva essaawa ng'emu paka ssaawa nga 2, like okumala essaawa 2 ng'oli mu kufumba oluwombo, making sure nti luyidde bulungi nnyo. Then oluvannyuma lw'essaawa 2 time ya kubeera nga osaavinga oluwombo. Bw'oba oli mu kulufumba osobola okubeera ng'oyongerakoko n'amanda singa weesanga ng'amanda ge wataddeko mu kusooka gaweddeko, n'oyongerako amalala okukakasa nti nno otuuka okuluggyayo nga luyidde bulungi nnyo, si kuggyayo kintu ng'ate olaba kikyabulamu. Kuba kiba beta okubeera ng'oluwombo olufumbye nnyo than okubeera nga luli undercooked oba nga oluggyeko nga terunnaba kubeera nga lujja bulungi. So kati osobola okubeera nga olusaavingirako amatooke, olusaavingirako yonna emmere gy'oba osazeewo okubeera ng'olusaavingirako. Ekinyeebwa nakoze kiri thick, osobola okubeera nga right now akawoowo kawulira konna, akawoowo okuviira ddala mu luwombo lwennyini, olulagala, akawoowo mu kinyeebwa, mu katungulu kimu ke twakozesezza, akatungulu kali akaganda. Akatungulu ako akaganda nti kalungi nti ne w'oba okozesezza kangi katya kaba just fine because kawongera okuwunyamu muli obulungi ate tekayiriiko nti okozesezza kangi. So ko akatungulu ako kakozesa mu bungi bwako because kongeramu akawoowo, kongeramu okuwunya obulungi. Osobola okulaba nti kiri thick kino, osobola okubeera ng'okisaavingira ku sayidi y'emmere yonna gy'oba preparinze. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. Mbasaba mubeere nga mulikinga vidiyo zange, mubeere nga musharinga, temwerabira kubeera nga munyiga kadde kubeera nga mutaninga on notifications zammwe. Until next time.